tuwulira mbu yakulira amagye g'oku ttaka aga Uganda eyalagira kati ezisoba mu wikisi ebbiri okukwatibwa kwa munnaffe KAKWENZA nonno ng'omusango gwalanga KAKWENZA bwe lwalumbeeko ewe ne bamenya n'okumenya ng'oyinza okulowooza mu ssente z'enfisi z'oku Northern Express Highway ye yazirya, ssente za COVID ye yazirya, ng'oyinza okulowooza ku banoonya oba oyinza okulowooza wa ADF n'akwatibwa ng'agamba bwe yamuvuma naye ng'okuvuma kwalimu mwami KAKWENZA yagamba owaaye generali ng'olabika ogezze okyayina embavu edduka kubanga kiri eri buli munnayuganda okumanya nti amagye gaffe gali gatya tukawera ssente empitirivu nga tuyita mu musolo endala tebatutegeeza ne bwe ziribwa ze bayita classified oyo agenze ku gundi y'omusolo n'agenda e South Africa n'agenda e Sandhurst n'agenda wa yonna nga n'engoye ezayambala z'abannayuganda office gyalimu ya munnayuganda Amini yatulaganga amagye galaga nti ebyuma byammwe mubiraba zino ennyonyi zammwe ne zeebongamuko ne muziraba n'aleeta abasirikale be ne bakuuma n'oga nti mubalaba ng'omusirikale wa Amini bwabwe okulaba omusirikale akoze eki kubanga tumanye nti omusirikale agenda okukuuma munnayuganda omusirikale oyo ali fit KAKWENZA kye yali abuuza bunga tukulaba ogezze nange nyina abangamba abanjagala bambuuza mungangezi muntu agamba ogezze aba akwagala nagamba waaye pressure tebikwata kati okugamba nti mukulu ogezze oyinza obutagoba mbaata ng'ate obwana batulaga obwa ADF tubula bukola ki bubuukabuuka ekyo kyakwasa KAKWENZA weeks bbiri ne bamutwalako ekewemu nga bazigenza okukola saaki kigambibwa engwe nti yajja ng'alabika nga mugonvu nga mukube n'engwe ezimu nga ziriko omusaayi ffe nga abagoberera amateeka balaya Aaron Kiza ne bagenda mu kooti Makindi ne basaba waliwo ensaba esabwa kooti omuntu gwe tamanyi wagyali ne basaba kooti era omulamuzi n'akkiriza nti omuntu oyo ateebwe nga tewaliiwo kakwakulizo konna kubanga essaawa n'omunaana zaali ziise naye kye twasembawo okuwulira juzi nga gwe bayita solicitor general wa government ng'asaba certificate y'ensala era n'olwaleero munnaffe tanalabika ffe nno ng'ekibiina twagala ogamba gye Muhoozi KAKWENZA era twagala mu nnaku bbiri abe nga amutadde bw'ataamute FDC eyinza okukola option ey'okuyita bannakibiina tutambule nga tugenda ku buli office gye tulowooza gyali kubanga baba tamanyirwa tujja genda ku office emu kainooze neberenga notice eri poliisi ekitegere bwe nalaba ebikungu bya gurupu z'aba FDC nga zitambula zina gye ziraga tiyagasi bamuteeka mu kkubo bamuyembo twabategeeza twagala KAKWENZA bamuteeka twali tulowooza nno mbu ebyo byaggwa mu ggwanga lino eby'okubuzaawo abantu naye buli nnaku okubuzaawo abantu kugenze kweyongera mu ggwanga muno kakati nno saasira bwe lubala olugambo lwotuwulira mbu naye ayagala bwa pulezidenti nga ye pulezidenti ye Muhoozi tuluwulira olugambo mbu naawe obwagala bw'oba olina kafu akulembera bukulembezi magye ne bakuwasa Uganda nga kitabo bw'agiyita mbu yiye sente zize amagye gage gaby'omu bibye ate nga tatwalibwa mu kooti ffenna twotutte busi kutumalawo so n'olwekyo tamunnaffe tuwulidde Mandwa nga zoogera ku bakongozi nti baagala okukyusa engeri y'okulonda pulezidenti wa Uganda olubali nga balabye nti bannayuganda bajjega nnyo tebasobola kusalawo ani gwe baagala kubakulembera n'olwekyo tika polling station kamu kamala ak'abantu 526 mbwabo basalewo ani akulembera eggwanga lyo
ensangi zino emmandu ezo tuzze tuziwulira era bwe tuziwulira nga vaawo mwanda vaawo nga baleeta kawunyira emmanda zikole ki zisirike kyakolebwa twakiwulira nga bakyusa constitution okujjawo ebisanja mu 2005 nekiddamu ejje ly'abalamu nga bajjawo emyaka omuntu okufuuka president gy'asaana okuba najjo so na kino kizze era ne kwolwo kyali kijja naye tubuuza abakireese bakireese kusalira magezi ki kubanga buli teeko oli bw'aba alireeta agamba kino kyenzisa okuvumula ffe tubaddenga nekyezo nga tulowooza mutwali kopi ng'enkola ya South Africa gye bagamba nti obulwa obukubwa ku president ekibiina bwe kifuna oba ebitundu 2 ku buli 100 kifune ababaka ba palamenti abenkanankana ebitundu ebyo oba oli afunye 5 ku buli 100 afune ababaka ba palamenti nga benkanankana ebitundu ku buli 100 ekyo naffe nga twali tukirowooza mbu kiyinza otuyamba okukola ebintu bibiri okukendeeza ssente ezigenda mu bululu n'ekyokubiri okukendeeza namba ya palamenti naye nga togenze mu kulwanagana n'ababaka obaana nakusika muguwa n'ogambwe nti ababaka ba palamenti mu Uganda banaabanga 220 oba muomu okugifuula namba ngeri odd kakati buli kibiina bwe kiba kigenda mu kalulu nekisindikalisi y'ababaka abenkanankana n'entebe ziri mu palamenti kati obulu bwe bumala okuggwa ne batunuulira nti aha wavugira obulu bwenkana ki bwafunye ebitundu 14 ku buli 100 ne banoonya ku lisiti yo enamba y'ababaka abajja mu bitundu 15 ku buli 100 ne balyoka bagenda mu palamenti ekyo kalula kisobola okuyamba waliwo omunnaffe wano abadde agamba nti osanga nti mbu kino kiyinza okuyamba okukendeeza amaanyi ga president bano abalina kino ekiteeso tebagala kukendeeza amaanyi ga president baagala process oli gyatuuka mu ofiisi afune gali amaanyi agaliyo kubanga olwaleero ekenya bagakendeeza naye ofiisi ya president weri eri kubwako akalu takyasalawo ani akoloka kikuka byakulonda tasalawo ani akulira abalamuzi tasalawo ani akulira palamenti kandi ebyo agamaanyi ne bakola ki ne bagenda nga bagasaasa naye nga president chief executive wali aye n'osanga awalala ng'ennonda ndala naye n'osanga nga agamaanyi weegali so ffe tulowooza bano bamafiya abamu abalabye nti mbola Munabwe abadde nekibayita name recognition ng'embeera emukayidde mbukati kinaakwetaagisa nkuŋŋaanya tiriyoni yongemu ogikuŋŋaanya ne bakyaliba baagala ofuna abantu gweyagala wa minisita bwaki bwa finance leetayo biliyoni 10 gweyagala bwaki njagala bwa agriculture leeta bweziti gweyagala bwaki kati nga mukuŋŋaanya tiriyoni emu nga mukwatanga musponsoringa ababaka 1,300 kuba amafiya enkola yaabwe ate bo tebaba na kibiina ne bwaba n'NRM bwatuuka mu region emu n'amanti kati wano walabika NRM tasobola kuyita opposition oyo ng'amuteekamu ki sente ng'amukola ate sente nga bw'olaba mu kulonda speaker tiwasanga n'abopposition basobola okulonda candidate gwamanyi nti ava mu NRM nga munene mu NRM ne bamuwa akalulu lwaki bwe baali mu kalulu yabawa kaki ku kasente kakati omuntu afaanana bw'atyo kino ekikyuka lwaki tatuula wali n'akwata sente ze n'asponsoringa gwenaga nti anze kyenkwagala kintu ekigwogwa sikubanja bw'oyitamu nkwagala tugenda ali nga tulonda president otiikinga ezi abantu 1,000 wana amabega omuntu yakikolako bamuyitanga Kalangala action plan gundi oyo mmeja akoza mutale n'ayeta abakankaaga watuuka mu palamenti nga toyinza kwogera kakoza mutale so bannaffe kino kibakola ki kibapanga Munnauganda yenna ayagala eggwanga lino bwe tuli batukyagala tulikyagala mayise emyaka nga 10 ng'abantu abalina agatima agabi ng'abantu abeeyagaliza abanyonyusa ababbi nga tumaze okubakendeeza nga tumaze okuteekawo enkola ejjawo abantu abo tebawulira ku bigenda ku ssomero abamu bali mbuto abalala babadde ku kipoota kati nga badde nga ne bakadde baabwe nga tebalina mirimu
Oluvannyuma ebiri amasomero galanya nti gaguddewo gonna gakutegeeza mbu baagala ssente zonna nga zaawamu teri kusasula kitundu amalala n'owulira ebintu bye gasaba ng'oyinza okulowooza nga capital namba ng'omwana omu bw'abeera mugezigezi n'agamba kitamu ezo ssente zimpe ayinza okutandika ne bamulaba nga alinga naggwadda kubanga abantu bangi agamba capital ya emitwalo 5 kati omwana omukwasa obukadde 5 nga mugezigezi oyo aba atandikira wala kakati ekyo vola ati bulijjo ojjamu gwe tulaba nga tamwetandika ffenna twagala okukkirizigana si bw'abadde leero mbu bangi baali balowooza nti kale bulijjo bagenda ne begaya edimasa n'ateeka atanasasula abantu abamu babadde bakuŋŋaanyizaayo ekitundutundu naye amasomero agamu gagaba ezikoodi nga ne mu banka tesobola kuyitamu maaso enaku balina koodi zebakozesa nga bw'ozisaako baba tebaziraba bagamba yongera ku ssente kakati olwo ne kiteeka abazadde mu mbeera enzibu nti kati abaana era bangi bagenda kusigala nga bali waka so ffe tubali tubasaba bannayuganda bannaffe kubanga ssente zebasasula si za firimu bujingo bwayingira eba etandika musaayo muno ekitundu ebeggwa so mdoyinza agamba mbu firimu ey'ebitaano osasuddeko 2 obudde buba tebuliiwo okusasula balansi twogera ku piriyodi y'emyezi 3 4 bwe mbaana omuzadde aleeseeko ekitundu olwaleero n'akusuubiza nga januwali agwako ajja kuleeta endala tubadde tulowooza nti mwali kwatiddwa ekisa abantu bano ne basobola okuddayo ffenna tumanyi nti ebyenjigiriza byebireeta omwenkanonkano omwana w'omwavu n'asoma naye n'asobola okuvuganya mu nsi eno ey'okuvuganya omwana wa kiriina naye najja n'afuwako manager omwana wa piizanti naye n'afuwako pulezidenti kyekibadde okusoma kwe kubadde kuyamba abantu abo era kyova olaba nga kwakajja wano baali bakufuula nti abantu bonna bambala yunifomu bafaanagane naye kati ekitumaze amaanyi nti waliwo kati amasomero nga ku geeti yaago oba toze na mmotoka nga bayinza obutakulaba nga muzadde bw'oba oze ne keesi zimazino ez'ekyuma bayinza n'okukwata ofusayi ne bakwesa ne fayini olw'okwesitaza abaana abalala bw'oba nnoze n'amaweke ago bagasuulana muki ne mukasasiro tebalina kasasiro w'amaweke kakati bannaffe awo bakoze eki bwe bali amasomero twalina n'amasomero ga gavumenti ge bayita aga gavumenti nga ebisale bye gasaba nga luyale galinga gakugambe mutokola kitojjayo abamu nti abantu balemererwe okutwalayo abaana bagatwale mu bannaffe abo batukulemera amasomero gage batadde aga private yabatwala abaana kakati ate bo abaana baabwe bagende mugali kuba tukoze sali nabo banawe muyinza ogikola munoonye bannanyini masomero ago ge bayita aga kati amanene amapya aga private bannannyiniko tebasomesezayo baana abaana babasomeseza isomero ga republic kati ole public school buli omu gyagala nti gyolina okusooka okugenda olemererwerwa maxi kati ekikulemesa okugenda mu masomero amanene buddo gayaza namagunga kibuli gonna kati sente luli edda wagambanga nti mwami mwanje yesimbi alina abaana abagezi mbulwaki basomera namagunga basomera kibuli basomera buddo basomera gayaza kati olwaleero ogamba nti mwami mwanje mugagga mbulwaki abaana basomera ki kati kiki ekireese mukireese abantu abagezi eggwanga be lyalizimbye batufuukira abasawo abalungi balooya abalungi bannamawulire abalungi badokita abalungi ba architect abalungi abalimisa abalungi kati eyawali infrastructure ekola ebintu ebyo ne babagobayo ne wagendayo abatasaanayo era mu bangi mubalabye n'asoma obwalooya agenda okola talina gavuganya mu kooti omusanga mu bbaaka nga teera n'asoma obwa dokita mu byamubowa n'asoma obwa engineer n'omusanga MD mu kintu nga tekikola ku bayindiya lwaki biri yabisoma olw'okuba abaali balina okutwala ebifo ebyo tebalina ssente okubeerayo njagala okubategeeza nga mukweza kye muyita okusekiwalinga fiki y'abaana bamu ku wiikendi kuno akatambi kabadde katambula ak'omwana kuba abantu ge Northern bypass yafuuse enzibu abantu bakwata bupeeva buno bakakuba emmotoka
ne bakakukuba bakujjeko ebibyo si basajja bakulu baana bato mwana gwe balaze alabika ali myaka 16 bwe bambuuza ne komanda wo wabiri mweki buli omwe amanye emyaka 22 omuntu yali badde ku university ku makya gwa leero omwana wa bodaboda ntomedde ngenza omuntu yakaddala nga mwana mbuuza olina emyaka emeka nanga 17 naye ku pikipiki abadde ayinako ensawo y'ebijanjalo ng'ezitowa bw'awulidde ng'ombe nze gwayingidde ngamba wayi genda ng'olaba emyaka alina kubeera ku ssomero naye olw'embeera gye tutaddewo oyo omwana tasobola kubeera ku ssomero kati omutadde bambi mu bodaboda ali mu kuvuganya n'abasajja abakulu balina ebizibu bya njawulo n'ebirala kaakati enkya bw'anaakwana mwana munne asomere Namagunga nga mumutwala mbu akoze defilement